Wulira Never knew love tastes this good. Bannange mbadde simanyi nti n'omukwano guwooma bwe guti. Everything seems perfect. N'omala ogubeeramu buli kimu kiba perfect. Oh my boo. Ndowooza nkubire ku mwagalwa wange ali mu laavu. Tamanyi nti agent ali mu laavu ne criminal. How are you? Yes, okay, toka tekaliko original. Nga tenatandika kesooka empiseewo katono nnyo. It's me boy VJ Joske. Ogunde best friend wange ogunde. Alright, ba besties ba VJ Joske mugamba mutya kasubire nti muli bulungi. Ntwala mukisa guno obebaza obasiima byonna bye mukola. Gwa likinga, no commentinga, no sharinga, no subscribinga ku VJ Joske production. Nkugamba gwakole ekyamaanyi gwasinga. Bamikwano enaku zino VJ Joske ayinamuko ku musayi bestie waffe naye ate omusayi ogwo gukyabulamu. Olowooza wakyabulamu ki okozesa ka method ke bayita sharing o sharing bitambule bulungi. Kakati bamikwano nze bampitatuye Julian mukimanyi nti nange ndinayo channel yange bannange mbadde mbasaba mugende mu likinge mu commenting channel yange eriko film ne music channel yange bagita Atuye Julian Films Uganda kwegenda onyumirwe ebiri wano byebiri neeri mbagaliza ebirungi tugende mu maso ne film. Hello. Yes, okay, wano film ne watuhaire Julian Films ate nayo waliyo films. Dega baddayi mugunde abalayikinga mugunde best friend wange ogunde eyakajja subscribing tugunde. It's me boy VJ Joske film yaffe tujolekere awatali kumala budde atali chinede. It's me boy VJ Joske video of mobile device created by both you and me Salongo. Let's go. That is not. Yes, so karo tubatandikidewo kitundu kyakubiri. Kisoko nyigabunyizi mkafananyi ka channel zona noziraba. It's obvious for kati munange wano twasembyeyo nga mwana mulenzi ayogera ne taata ku nsonga z'omwana owobuwala atuhaire Julian nagamba nti atuhaire alabika ali mu laavu ennaku zino era kyovola abulaabulawo kati taata kwe kwanjulira omwana ow'obulenzi ono omusango gwe balina okolako jjukira eno famire y'abambega. Kati ono we yaggyeeyo fayiro erimu omusango oba gwe bagenda oketta. Nga Alvin mwana mulenzi Alvin sex extortionist nga ye sex extortionist kwegamba bano abasendasenda abaana b'obuwala okubajjamu ebifaananyi eby'obuseegu babikozese nga leverages oba ransom okubasaba akasente. Kati munnange omulenzi Alvin alabika w'amaanyimu ng'emisango agibikkirira naye ku luno katuba tuli wano ewuwe wennyini nga wali wazze nga si mulala ye Nankyasaala bali kalo kaabwe najjeera. I'm good. Nagamu naye. Can I make use of your gas because my nsobola okozesa ku gaasi wakuba nga owange aweddemu. Her neighbors, so. Nagaa ne banaye tuli bamuliraano. What do you mean? Kukimanyi kunajjeera kuno nze maama gwe taata. Kati teyeesuulisizza ekigundi gwe kyoba omanya Nankya ate gwe obunyeebwa asudde yagenda okufumba akutame omuyaaya alabe ebita naye omukulu tammuka ku Nankya tammuka naye kwatuhaire wulira nno. Never knew love tastes this good. Bannange mbadde simanyi nti n'omukwano guwooma bwe guti. Everything seems perfect. N'omala ogubeeramu buli kimu kiba perfect. Oh my boo. Ndowooza nkubire ku mwagalwa wange ali mu laavu. Tamanyi nti agent ali mu laavu ne criminal. How are you? Namubuuza oli otya omwagalwa? Ko omwagalwa ali kiriya. Good. Namugamba nange ndi bulungi. Nagamba nkumisinga baby. I miss you too. Munayinza asinga. Yeah. Ate oba mwana gwe tokimanyi nti ekiruguya kyagala kuzannya ne Solomoni. Oh yeah? Kati yamubuuza onaasalako ko ye nti ye nja kusalako. Okay. I'll spend my tomorrow with you. Kale ngenda mala ekiro kiramba naawe.
would be so wonderful. Ekyo kisufu. Yeah. Kino kiramba kuba kwekyambisi paka ku maliri. Yeah. Bambi. Ali mukwano mukazi wattu. Kati no tannamanya. Okay. Nti omusajja gwali naye. Good night. Mulaavu. Ate omusajja yamusabye ebifaananyi by'obuseegu gye bujja. Yandibikozesa nga leverage. Bambi. Yes. Kali mulaavu eyaddala oguyaaye. Kati eka blaza ne sister alina appointment leero. Yamubuza owaayo onamperekerako ku kirantu gwe tugenda olaba. Nedda. I'm going to see Sonia. Naye ngenda kulaba Nancha. She's down on malaria. I have to. Nancha alwadde malaria. Kati ate nno mubeerawo nga kyaliwo. Okay. Nekira labayo. Ogenzi n'oyogedde ku Nancha Saala. Kali mukwano gwo mugwa. Wallahi njagala muwasa. Laba otya. For real? Oli serious? You're really serious? Gwe oyagala mukuterewo. Talk to her. You know she's. Yogerako naye olabe. Anjagale. Well, okay. You know Sonia doesn't like me. Nange okimanyi Nancha tayagala nnyo basajja. Reply might be the same. Naye yagezaako tulabe obataddemu byebimu. You know she's your bestie. Bambi kinancha Saala kyakoowa abasajja. Kale yamugambe engeri gy'oli best friend we. I'll do my best. Ndowooza ntera yakabege nagamba kale nja kukolera ekisinga. Have a nice day you too. Kale naabeera n'olunaku olungi kati amusiibudde naye ayagala bamukwanire Soni yoono age Uganda ye Sarah Nancha okuva Nigeria. Best thank you for the support. Kamuvi kakunyumire. Kati abayo nga afuna essimu era. I'm just dropping by your area now and Bas ng'omulenzi teyeekubidde essimu. do you mind if I come around? Ofaayo bangambe nti n'oli mulwadde ofaayo wenzija ne nkulabako kundaba. Okay. Yeah. Kale osobola okujja. I'll see you in a bit. Nagamba kale kenzije nkulabe. Omulenzi afa kinnancha naye Nancha mulaba balenzi bamunyiranga byokoola kati bano bo kwano gwabwe guli mubire kati abaali wano essimu ne bakuba. Tugikwata essimu kanzikwata oluvannyuma. Wandika ogambe nti Kaseegu ng'ali ku jjoba amasimu galindako naye gaba ga mugaso kyenkana ki ono atuuse. Namugamba oli otya nti ndi mu kutereera mpola mpola. Genda omukwatako nga temperature kakkakkanye. Namugamba obeera otya wano weka. Oba nzije nga akawungezi nkubeesebese tekyetaagisa ekyo. Nja kuba bulungi. Sonia. Ne naawe Nancha. But I'm not okay. Seeing you sick. Butuufu siri okay kuba ng'oli mulwadde. Naawe nja kuba fine nkugambye. Kati ekiri wano. Obadde okimanyi. What this guy know how to do is just to make love with my friend. Ono abadde akyaliddeko mukwano gwe oba neiba. I know what to naye ssebo kye bali mu kwekola eriwulira. Agambye eki? Yanyiiga bunyiizi. These videos are mad. Kati yagenda ne yeetegeeza vidiyo ze yeekutte oba zaakutte mwana muwala. As much as I know that I'll make a lot of money from posting. Atuhaile Julian saa yonna bagenda mukolamu ssente mu buvidiyo obwo. I don't want to be mean. Gane mbadde saga kuba wa kisiru gyali. Looks like someone from a moral and pitiable family. Bambi. But she's bad. Ni bannange kino ekiwala nga kyansasagge. Naye oba you may be naive and stupid. Ye musiru naye. But I respect you. So I will not post your video. Nkuwe ekitiibwa sijja bipostinga. I'm horny like this. I'll just use it. Kati ono omusajja nagamba yoli gwe bayita ba sextortionist ye. Ye wafuna buno butambi kuba kubukolamu ssente. Hello. This one you're calling me by this time of the day. Abaali ano lawyer n'amukubira.
Why Mr. Alvin? You have a case at the EFCC. Waliwo omusango ku EFCC gyawunye dda. How? Ate ntya naawe leka. More women have come up with evidences against you as a notorious sex. Kati nga waliwo abakazi abalala abazze n'obujulizi So what do I do? nti omuyaaye abakwata obutambi. Evidences against you. It was public. Obujulizi obuliwo bumuliirawo. But I discarded all the videos and I Ne vidiyo zonna nazijjayo ne traces zange nenzikavalinga. Bategedde bati. But you seem not to have covered your tracks. Nti munnange oyinza okuba nga tewakavalinga bulungi. So what are the pros and cons? Kati tukoze tutya? It may cost you 20 million naira. Sooka oteekewo mirikwesa 2 tubasirise. Barrister. Naawe looya. Problem now. Okimanyi sente si buzibu bwange. Just find out how much we Kati gwe noonya kyonna ekyokola. under the rug. Obasirisa abo tukiveemu. Anything they ask for, I'll give them. Kyonna kye basaba gwe kibawe. We'll get back to you in 3 days. Kale nja kuba nga nkuddira. Alright. Kati ono bw'ati bw'akola olw'okuba afuna ssente nnyingi. Yes. Abikira bubikiriza emisango. Me now. Spoils my mood, but I know my baby girl's videos will Bambi. bring me back up. Kati nno ye So, Kim, you ali ku vidiyo za have a boyfriend? atukaire. Yes. Kali munaye mubuuza ona boyfriend Certain nti ye. love him where you Ate nkakasa onamulabako ojja mwagala. Okay. Brag about something. Why? Kasita wenyumiriza mu kintu omanya kya tabu. bro. And guess what? N'omanyi He is so cute. bana omulenzi mulungi. Thoughtful. Wow. Ate alina ebirowoozo. What does he do? Akola mulimu ki? Yiwunye. I don't know. Sinnamanya. I haven't asked him. Mbadde sinnamubuuza mulimu. Gwe obeera n'omuntu nga tomanyi mulimu gwakola anyway. We're meeting this guy. Tumiitinga ddi? Weekend. Munaye ku weekend ejja. Sebo omulenzi agenda akyala. He said he's coming all you initiate. Yagambye ajja oba gwe ffe kugenda. Nti Oh, he really cannot wait to meet you. munaye yesunze Crazy over me. yesunze okubasinkana kuba njagala bya kiralu. I can comfortably say, Kale congratulations, baby. yoga baby girl. Not that you... Kati mbwe omukulu agenda kujja wadika ogambe Don't you want to? nti yandijja mu miwunyo. You know I would do anything for your happiness. Kati vunaye namugamba kyonna kyoyagala nja kukikolera. I'm taking my Naye nti naawe ensonga zange ogimanyi kisaala ekyo. pick and neither did she return my... Takwata masimu gange meseji zange taziddamu. Sonia hasn't taken my calls today. Anti munange nange nakyata nakwata masimu gange. Sorry. Naye I'll try to reach her and I promise you njagezaako okumutuukirira. to speak with her. Ate nkusuubize naayogera naye ojja kyagala. That would be lovely, you know. Baasi kati bali mu mukwana abaana bonna abaana ba ddadi Having this conversation with nga bali mu laavu. You know what I need, yeah? Okay. Ayitawo agenda muleetera ak'okunywa ate kasinga okwagala. Njagala olaikinga obanga obadde tonnaba. And all hands are on deck to nail him. Kim, Kati like your nonchalant attitude. bwe twogera taata si musanyufu n'enkola ya Kiimu ono. I've been busy, I'm sorry. Nga ntaata onansobola mbadde busy. Exactly. Kati Look, go and get the file genda oleete fayiro to someone else at the office tomorrow. njiwe omuntu omulala Dad, agirwaninge. don't worry. Taata tokyeraliikirira. Things myself, don't worry. No ngenda gyekolerako. Go get the file. Kati nno genda ogireete kati. Yeah. Tugiyitemu wano. Don't wait till tomorrow. Enkya tutandikirewo. Has not been arrested. Kati fayiro eri keesi eya Alvin baagiwa mwana muwala Kim, bano bonna bambega. Kati Kim yagenda okugikwatako naye bukyanga bagimuwa tannagibikkulako yadde sekendi. Ali bizi ali mu mukwano. Kati sawa yakunoonya fayiro eno agibikkule amanye nti gweni naye mulaavu gwe tunoonyerezaako. Kaseegu ku mutwe oba kaseegu ku jjoba. Naye nga bagiyita loving a crime. Loving a criminal. Kitundu ku kyakubiri bestie erina obutundu buna. Likinga obanga obadde tonnaba. Kati agenda okwetegereza ensawo nga mu nsawo temuli kirimu. Yeebuuza na But I kept the file here. fayiro eyo nagitadde mu nsawo eno. And I didn't bring it out of my bag. Saagigyeemu. Did I?
leave it at Alvin's? Nyinza okubanga nagirese wa Alvin. Kati fayiro ya Alvin ate mu nsawo teriimu. Yamukubira essimu Alvin. Amubuuza oba fayiro agirabyeko. Alvin, please speak up. This is... Alvin n'essimu tagikwata. Gamba Alvin nawe kwata essimu. Taata ali mu ddiiro alinze fayiro. Zaddy. Kati Alvin ali ku mulimu. Kimberly, stop calling now. Naawe lwaki tulekerawo kuba faki you want me to be broke? Katuyagambe mwavu awo olaba ali ku mulimu. Mukulikeyo mu kafirimu omwenzi omusiru ye twalabidde omukuzi w'abakazi ne kano kafaananamu nayo n'ebigendererwa byo biralamu katugirabe. Kati ali mu kuripootinga bizibu maama wange mulwadde nnuuni. Naye atuheire n'okuba amasimu. Obadde ki naawe? Get me on the road. Will she be giving me all this attention? Kiki singa wansanze kukuba wandibadde ompa attention eno yonna. Kati omuyaayi babadde ba baby sweetheart naye kati amasimu gamunyira ziizi agireka neggwako. Amugambe nti nabadde siriiwo kuba yabadde mu silent kati yakomawo tagiina. Tata, I dropped the file in the office. Nagyerabidde mu office kati. Ndowooza mbikwasaganya enkya. Yagamba munaye kakasa nti neyo file mugiyitamu. Era saagala agisaba. Nezinaga taata nja kibeeramu. Kale ndowooza nze ngende mbuyuwe. Kale taata. Osule bulungi saa bulungi taate. Taata n'agenda. Sonia is still not taking my calls. Ne okimanyi nga nancha takyakwata masimu gange. Sonia? Kakasa. I don't know. Nice, man. She's not taking my calls either. Nange ezange tazikwata. I think she's okay. Nolowooza ali bulungi. I don't know. Walai I simanyi. think we should go to her house. Oba tugendeyo fembi. In health issues. Kimukolera ono. Kati obadda akubira mwana mulenzi Alvin nenge essimu tagikola ki? Tagikwata. Kati engeri ono gyali mulaavu ne Sonia. Saara waffe nancha Saara. Basazeewo bajje bonna. Jjukira ennyumba zino za miriraano. Kati kitegeeza oli abanga azze ewa husband. Wa boyfriend we baatuuka. Omulenzi ne sister we. Omulenzi bamuyita Obomwa. Kati olwatuuka agamba waye. Listen. Mbadde. So, I'm thinking, right? Mbadde nteesa. Why don't you go see Sonia yourself? Lwaki togenda n'omulaba wekka? I know Sonia so well. Nze Sonia mumanyi. She will not be free to have. Tagenda kubeera free kwogera naawe nga nange wendi. Thing, you know, good vibes. Kati nze kansigale mu mmotoka. Gwogenda omulabe kumbe. Lindako kijja kite. Won't she be comfortable if you? Lwaki nga tabakufonka tebo kwogera naawe? I was thinking she's going to be happy simply. Mbadde mmanyi ajja kuba musanyufu tuwa nga tuli ffenna. It's girls. Whoa. Naye bino bintu byabakyala. Tubaamu n'ensonyi. So well, right? Go in. She'll be more comfortable talking to you. Kati nze kemumanyi nnyo. Gwe yingirayo agenda kuba fonka tebo kwogera naye wekka. You want your plans to spoil. Kikyo oyagala plans zo zonooneka. So, for you in the car. Wish your brother good luck. Basi kale yagaliza kabulazaawo omukisa. Kale mukisa myerere. Call me before coming out, okay? Nkubira nga tonavaayo. So I have to call you. Lwaki mba nkubira togenda ba mu motoka. Just call me. Gwe nkubira. Sigenda kuba. Yeah, see you. Take your time. Kale twala akaddeko. Lwayokko. Ngenda lwayo. Kumbe onaabaza wano waali abaali wa boyfriend naye tannaba kwanjula nti omukaali kumpi wano najjeera buli wagende wa Sonia era ne luli yasula wa boyfriend omupya omugwira era lwabalanga kabulaza yabuliddeyo n'asooba wuuli gamba nti Kaseegu ku jjoba agenze awo Kaseegu aba alinnye ku jjoba kati yakonkona kulumu ali munda ani oyo agikoonakona n'akuba n'akasibu omuyaayi bamukonkona n'olowooza aggulawo ali bize
choka ni bana Sonia Kimbale naye atuhaire oba abadde ki nakonkona mukazi wattu nengo muyayo Rose simu agikwata tayagala mmanya bambi kikazi kyatu era kigambo bataliyo waine zine enzigi nazo tomanyo bayegalidde mu ndoba abweru ozagamba ndowooza ataliyo mwesonyiwe nenga mwali oba mu kamuleke leero sitayimuteboye ali ku puresha bamwagalako mirikwesa 2 ez'okubikirira abali emisango kyokka ate abali ku musango yono mukazi we neke fayiro tannagirabako bambi yali awo ng'ayongobedde kabulaza najja namugamba owaaye atuhaire okimanyi nga gundi simusanyufu oli serious simusanyufu kubanga akunyiigidde ggwe oba wakoze eki I guess she's upset that munaye I didn't come to see her when she was sick. Ndowooza munyiivu olw'okuba sajja mulanga mulwadde naye lwaki olimbira mu linnya lye n'olimbira mu linnya lye mbu gy'ojja kumbe si gy'ojja nze oŋŋamba nga kabulaazi owo nti oyagala kulaba muko naga kale tubireke You have to find a way to talk to God before he comes. Naga munaye oteekeddwa okunoonya engeri oyogereko ne taata. Let's go. Ndowooza tuddeka. Thank you, bro. Kale kabulaazi weebale nnyo naye ng'omuko ye tabitegedde ebyamuko yaba olumusanze ku mmotoka ndowooza alowoozezza nti n'abakyala awo abadde balenwe ne bagirinnya ate batambule beeyongereyo. It's me boy Video Joshke njagala tukanyonyoke bulungi tugenda kubanga tukakwata mpola mpola nenga kanyuvu nnyo okukamala liking obanga obadde tonnaba iterako mu comment section ensonga tuzikwasaganye bako kyowandika n'oteekayo obutesi butima. Kimberly has just been calling and knocking. Ne bannaye atwalire n'akonkona n'akuba Misa kyokka mu misinga naye oba mu Because how didn't come to the kasinga ku mulimo gwe naawe amumisinga oba amwagala ebyaddala naye ayina akalima akokkola waliwo balina okugyamu ebifaananyi kubanga ebyoli waba abifiisizza nga tagenda saba ransom. I've been missing the people that I could have collected small funds from. Bas abasuula mu mukwano n'abasaba ebifaananyi by'obuseegu kubikozesa kati nno gigenda muwunyira ng'omuwala gw'ayagala ate yembega akola ku musango gwe bambi mukazi wattu omukwano gumuluma ebbanga erivuddeko emabega abadde agamba nti nno bulijjo tamanyi nti omukwano musufu mulungi okuzaama ebyo bibaawo ng'oli musanyufu mukwano ate watandika okujja ebitagatta omukwano guluma naddala ng'oliyo ebyaddala ava eruma ava esiiwa nga nvunza nto eryebalagala kati kakazi katukali wano kabirowooza nga ne bannaye Aluvini kati Aluvini aba ali wano ewe agezaako okutereeza ku ntebe ze nabikoze bitya aba ali wano bw'ati wano ku ntebe eno ennene agikyusa bw'ati si kwe kulaba fayiro ate eno fayiro kinaagijjayo fayiro yaani agenda okwetegereza ngaho linda ekifaananyi kyange kikola ki muno okugyawo fayiro economic basi and financial crimes. misango gye nyabo ekiki gyamuggwako banange bulijjo atuhaire Juliani banange He's a spy. ono mbega ayi
Nomura has been trying to get so close to me. Kitegeza buli jansemberera kunzija mu mawulire. Get information. Ampeeyo. Arrest me. Obujulizi bankwata. Nfudde nze. Kati akitegedde. Fayiro agiguddeko nti bamunoonyerezaako ate Kimbale tannamanya ne Fayiro tannamanya wa watuufu eri naye ng'akimanya eri eno ku kitundu ekyokusatu. Ekitundu ekyokusatu twasisinkana ekyo kyafulumya dda wano ku Vijay Joshke Films official YouTube channel. Subscribing, liking and commenting. Oteekako akadde notification oba ozifunirawo mbagirawo. Kasinkane mukwano katundu akagenda okubanga kaddako. It's me your boy Vijay Joshke. A video of mobile device created by both you and me. Salongo. I love you, my besties. Avijay Joshke bestie wenna ng'oli eyo nga wali ompeerezaako WhatsApp message oba message mu inbox yange neemala emyaka n'ebisiibo nga sikuddamu. Wagimpeereza walina ensonga ey'amakulu oba nakati oli mu kukikola naye sinnaba kuddamu. Mukwano gwange ekisooka mu byonna njagala kwetondera nti I'm sorry, naye ekyamazima neebaza okuba nti muli bangi mu inbox, mwebale kujja, mwebale nnyo, mwebalire ddala, naye ku bungi bwammwe sisobola kubikkula buli inbox ya muntu. Kati oba ng'olina ensonga esukka ku kufuna just WhatsApp group, mukwano nja kusaba onkubireko, kubanga namba ezo ze tussa ku screen ekigendererwa kyazo kulabika nga oweerezaako message ofune link ekuyingiza mu WhatsApp group yaffe, kyekigendererwa kya WhatsApp eyo. Kati woba ng'olina business esukka kaawo oba ensonga etali eyo, nja kusaba mukwano onkubireko. Osobola okunteerayo message mu WhatsApp naye nkubiraako kuba kweyo essimu okwatibwe, ensonga gy'otadde mu WhatsApp erabwe. Kati neetonda kubanga oyina ensonga zo naye sinnaba kuziddamu, message zimala myaka na bisiibo zibikula. Ekikulu kyeyo namba gisevinge, nawe tugenda kusevinga, tukuwe linki oba linki tugiteeke ku status. Kati wosiganga okebera ku status oba ng'oli mu group, then awo oba oli ku mulamu omutuufu ogwa namba ezo ze tuzisa ku screen. Kati ekisukkako bestie nkusaba nkubiraako bukubizi oba kubako bukubi essimu, either direct oba imo oba WhatsApp, enso ojja kukwatibwa ate kwegamba ekikulu kikolebweko mbagirawo. Neyanzanyo neyanzege nenga mbetondedde ne mukwano muli bangi sisobola kuzibikula buli lunaku. Nkubiraako ensonga tugikwateko. Ajoshke Salongo.